waffe omulungi owa Nyondo Media kulamusizzaako gye baliko gyonna gyotusizzaako engalo onako olwaleero. Erinnya eryange nze Nyondo Rozet era nga nsinzidde wano ku Nyondo Media oba kwensinziira nemba nga nkutuusaako pulogulaamu eno Okutambula Kulaba Okudda Kunyumya nga n'onako olwaleero era bulambalamba nga bwe nkibagamba nti lwakutaano mbeera n'ono Sheikh waffe ne tubeera nga tuyiga eddiini ey'Obuyisiraamu oba nga tuyitamu ku ddiini eyo Buyisiraamu n'okwongera okubanga tugimanya era nga n'olunaku olwaleero era ndi naye bulambalamba naye ng'olunaku olwaleero asazeewo n'agamba katusomese oba kansomese ku muntu ow'omutima omulungi oba omutima omulungi omutima omutebenkevu era twagala tumanye nti twagala tumanye omuntu alina omutima omulungi yali ludda wa yakola ki yafaanana atya yeeyisa atya tubeere nga tumanya ogenda n'oli omuntu ng'agamba nti gundi alina omutima omubi gundi alina omutima omulungi oba oliawo omuntu omu ayinza okuba nga tamanyi nti omuntu alina omutima omulungi yaliwa oba yakola atya oba alina omutima omubi yeeyisa atya olunaku olwaleero tugenda kuba nga tusobola okwawula oyo alina omutima omulungi n'omutima omubi nkwaniriza Sheikh gye baleko olunaku olwaleero kale nange neeyanziza okunsaza nate mu studio ku mboozi oba ku bigambo ebinyuvu bannange ku nsi kuno teri mbeera ntuufu oba teri kukuŋŋaana kutuufu okusinga ng'okwenkana oba okwenkanankana okukuŋŋaana ng'abantu oba okutuula olutuula ng'abantu banyumya emboozi ekwata ku Katonda ekwata ku bantu okubeera abalungi eri Katonda. Omanyi omuntu bw'abeera omulungi eri Katonda ataasukawo okuba omulungi eri ebitonde. Y'ensonga lwaki Katonda bwe yatonda ensi nga bwe twakyogera olwasooka bwe yatonda ensi yagiteekamu ebirungi bingi. Nga singa omuntu akuuma ebirungi ebyo, akuuma obulungi bw'ebirungi ebyo, ensi ebeera ntebenkevu. N'olwekyo ebigambo ebya Katonda bye byokka ebitebenkeza omuntu, ebyokka ebitereeza omuntu. Kati teri ntuula oba teri bigambo binyuvu ng'abantu okubeera nga banyumya ku bigambo bya Katonda. Na bwe kityo embeera eno entuufu tumusaba omutonzi waffe agiteekemu ebirungi bingi ate agigaziye agiteeke mu myoyo gy'abaddu be. Kuba yenna nyini kulungamya nga bulijjo amannya nze Sheikh Abdul Wahab Karangwa nga bwe bagamba nga bwampita seeka naye nga amannya nze Abdul Wahab Karangwa olwaleero nate tuzze n'ekigambo kye bayita salamatul qalb obutebenkevu bw'omwoyo oba obulungi bw'omutima. Eddiini eno ey'Obusiraamu twakyogerako era tujja kyogerangako kubanga gwe mulamwa. Allah yatuwa eddiini y'Obusiraamu n'agiteekamu buli kantu konna akalaga obutuufu bw'ekintu. N'agiteekamu buli kantu konna akalaga obubi bw'ekintu. Buli kyonna ekiraga obulungi bw'ekintu, kakibe kinene oba kitono, Katonda yakiteekawo n'akiteerawo n'amateeka n'entambula yaakyo. Nti omuntu tagenda kubaako kyonna kye yeekwasa kugamba nti nze kino saakimanya. Kubanga Katonda ajja kimubuuza. Kati mu kumubuuza kwe, mu ansa zaana watajja kwekwasa nti kino saakimanya. Kubanga abaakyo kyo nga kyo Katonda yakiteekawo kiwandiike kiri wali. Abayina okituusa weebali baakituusa, bwe baba tebaakituusa agenda babuuza lwaki temwatuusa kino. None yakiwulira n'atakifaako n'atakigoberera, kati Katonda agenda mubuuza nti gundi tewamuwulira, ebigambo bino tewabiwulira, alam ya'tikum nadhir, abaffe tewali babuulizi baabajjira
wayunthiruna kumulekaa ya umikumu hatha, nga baba nyonyora, baba bulida, obulabe obobu kuruboru na kuruno oruluanko merero. Nga baba ewaza, omuntu agenda okusisinka n'omutonzi we, nga teyafayo mu bulamu bwensi, tebaabi bagambanga, abantu bajja kuddamu ne bakakase nti bala kadija ana nadhir. Tukakasa ddala nti abantu bajja era baatubuulira naye ffe tetwafaayo. Omuntu yekka yagenda okwewaka obujulizi. Na bwe kityo tewali na kimu Katonda kye yateeka wano kye yaleeta wano ku nsi ekiriko obulungi okujjako nga yakitunnyonnyola. Era n'atukubiriza n'atukoowoola tugoberere obulungi bw'ekirungi ekyo. Kubanga byonna bidde eri ffe. Buli lwe tutereeza maaso ga Katonda, ffe tufunamu. Buli lwe tugondera amateeka ga Katonda, ffe tufunamu. Fi dunya wal akhira. Wano ku nsi ne ku lunaku lw'enkomerero. Naddala omuntu kyalibadde nga alwana nnyo omwoyo gwe okugutukuza. Omuntu ojja mulaba singa olaba omuntu nga afaayo nnyo okwambala olugoye nga lutukula nga lugolole n'anaaba kungulu n'anyirira ne yeekuba ekizigo ne yeekuba makeup n'anyirira n'atambula naye ate nga ebimuvaamu n'ebikolwa byakola tebifaanana ngu kungulu kwali nga bwafaanana. Kati omuntu ono aba yeerabidde okulongoosa awakulu at least waliyambadde ebifaanana ebifaanana ebikyafu ninga ebikuliko ebikolwa byo omutima mulongoofu kyekikulu ekyo kyekiraga omuntu. Kati obusiraamu bwajja kukubiriza abantu okubeera n'omutima omulongoofu okubeera n'omutima omulungi omutima oguli clean. Kubanga omutima guno ogulaba omutima guno oguddugala nga bw'olaba olugoye bwe ruddugala ate mwana watto omutima guno gutukula nga bw'olaba n'okusinga olugoye olweru. Kati biki ebiddugaza omutima era biki ebikongosa ebirongoosa omutima ebinyiriza omutima? Eddiini eno ey'obusiraamu amateeka Katonda ge yateekawo agatulagira okukola ebyo bye yatulagira okukola ge mateeka agalongoosa omutima. Singa omuntu atambulira ku mateeka ga Katonda eno ensi yalibadde paradaizi ya wano ku nsi. Naye olw'okuba nti abantu tebafuddeeyo ku kulongoosa emitima emitima gyakyafuwala ne gituuka ekiseera nga tegikyasobola kutegeera kituufu ku kikyamu. Olw'obukyafu bw'emitima okukyafuwala gyatuuka ekiseera emitima gy'abantu abasinga obungi ng'ekikyamu kituufu gye bali ng'ekituufu kikyamu gye bali. Vice versa. Ekyo kiva ku kwonoona kw'omutima, kwonooneka kw'omutima. Kati omutima guno Allah subhanahu wa ta'ala olowooza okwonooneka kw'omutima kiva ku ki? Olina tuko okubanga ekirungi kiyandikoze ate akola mu kikyamu. Omutima ebbanga lyonna lyegumala nga tegumanyi Katonda yagutonda. Ebbanga omwoyo gw'omuntu gye gutegeberawo nga tegumanyi Katonda yagutonda, eyo y'ensibuko y'omutima okwonooneka. Kubanga tayina kyatya oba teyategeera mutonzi we, tayina kyasobola kutya, omutima gwafa. Allah subhanahu wa ta'ala ina wagambira nga agamba ku baba no Israel yabalaga ebyewuunyisa bingi
na yeba amalize mitima jikarubye kati nagamba nti fakasati kulubuhu seka kati soke tufunde kulondolwa amazi tutandikire ddala aho omulabi waffe omulungi wa Nyondo Media hubale kubanga okyekomiddeko hubale nnyo hubale ddala era nga tukyagendala n'ensonga ey'omutima gye tukuteko na kololwa leero oba omutima omulungi oba omwoyo omutebenkevu tukyagenda ddala bena masino kubanga weekomiddeko munango funne ekyomugaso se tubadde tutuuse ku tunyonyola aya Allah subhanahu wa ta'ala watu gama nti emali abana emikwano tebina che olunaku olwo tebina che bigenda kugasa na nyini byo choka wano kunsinga omuntu yaina ebintu ebyo yali yewana nabyo ngera bya bimuletera okweyisanga bwayagala naye ate kulunaku luli ate tebigenda mugasa bigenda mudduka naye kiki ekigenda omugasa kye kiri kye nakugambye nti omuntu asobola okunyiriza kungulu ne yeerabira watufu waayina okunyiriza kubanga agenda kubeera omuntu alina omutima omulungi aba mutebenkevu ku nsi omutima gwe abeera mutebenkevu mu bulamu obutalina kutya tajja kutya aba muloga kubanga tayina mpalana jayina nabantu tayina buzibu na muntu tajja kutya genda wantu kubanga tayina bukyamu bwakolera bantu tajja kwa ye, omutima gwe eneri abantu buli muntu mukwano gwe mungeri ye kati tayina buzibu bwabera mu bulamu bwo bwokunsi agenda kubera ate mutebenkevu nnyo wa mirembe nnyo kulunaku lw'enkomerero ngaasisinkana Katonda wenga musanyufu gyali kitegeeza nti omuntu w'omutima omulungi ekintu omuntu kye yalifuddeko ennyo mwoyo mutima okusinga engeri gye yalifudde ku mubiri obukyayi efutwa omululu kye bayita shuha mu ngambe nti obukodo obususe omuntu abeera mukodo n'atuuka bwe busukka ye kennyini ne yeekodo walira yaliwo tumuyita omuntu omukopi era kisukka ne mubuko omuntu abeera mukodo kubalala n'atuuka naye kennyini n'aba mukodo ku bulamu bwe kubanga okimanyi nti waliwo omuntu asobola okusiiba enjala nga alina emitwalo 10 mu nsawo nga tayagala zikwatako ga sente zange n'asiiba enjala kali okimanyi nti eriyo omukyala omwami ng'omukyala we asobola okutambula nga tayina yadde engatto mu kigere naye ng'omwami avuga emmotoka ya mitwalo ya miliyoni 5 oba 10 kati omuntu eyo kye bayita shoha atuuse okube muge tasobola kulya kanyama eva balya bijanjaalo abamukopi kati omuntu w'embeera eyo obwo bulwadde bwa mwoyo abantu mugitama atasobola kuganyulwa abantu tebasobola ganyulwa na muntu naye agenda kufa byonna nenga yerumiza taliddeko tayambadde kati bimugasizaki tebimugasiza bayinawo kyo kibeera butamanyi abantu abasinga ati bamanyi kintu ekyo era ensonga lwaki bagenda maaso ne babeera nga batereka sente mabanka ne basereka mabanka tayambyeko omuntu neiba we mulwadde afiiridde ku kitanda oli atereka sente ze tayambyeko omuntu naye naye natukaisa nakola ki naafa kyokka sente nazireka mu banka mulinawulaka mu banka ababanka bagenda okukola ki kati ebyo ebintu byonna Katonda abitukolera gwe buli lwolaba mukwano gwafudde Katonda aba agamba gwe aba asomesa gwe bw'olaba taata we afudde Katonda asomesa gwe asigadde maama wo bw'agenda Katonda aba ali mukulaga gwe asigadde oli ye agenze naye agenze atya kati gwe ofunyeemu kyakuyiga ki waliwo kisa emu oba story emu newankubadde nga naye erimu ekyokuyiga kinene
abasilamu tukiriza na Isa ne wankubaddenga abakristu abatamanyi abasilamu tebakimanyi. Isa ye Yesu. Isa mutabani wa Maryam. Yali mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nga musajja musilamu asomesa busilamu. Kati yagenda n'alagibwa ensi n'agiragibwa mu kifaananyi ky'omukazi omukadde. Abantu bano abeeru kalicha z'abano abantu abeeru naddala abawarabu n'abalala bawarabu bayindi bapakistani abantu bwe batyo bwe baba bawasa mu ngeri y'abakyala bwe baba bafumbirwa baba ambaza ebintu bya gorodi baba tonera ebitone bya gorodi zaabu ne ebintu ebyebbeeyi bwe bityo naye bakozesa gorodi nnyo. Kati omusajja buli lwagenda okuwasa omukyala amugulira gorodi ezo. Kati omukyala buli lwafumbirwa abasajja abangi kitegeeza okufuna gorodi ki? Omungi. Gorodi omungi. Nenga mpuli anti Sheikh singa baba bamuguze noyo gorodi. Ne bakole bibajita kumutalaka kibachitabya mu lwalabo nti ebintu abizaayo byonna. Atatya. Ntasobola bizenga te babu. Kibajita kibajita batya? Ebintu bya baba kuwadde. Gabera ki? Mahare. Mahare na yeka mahare ate bagazza. Kisa mahare kirala ne gubino ne bino bya zino zibera gifts ze bamu. Kati teri muntu ajja mu tetuke musilamu tebukiriza kumunyi kujja kumujala ku gifts ze bamu. Kuba kugabulula. Kugabanga kugabulula. Kati chinta cho bachikola Isa yaja nalagibwa ensi. Najiragibwa mu kifaananyi ky'omukyala omukadde naye ng'ayina ebyokwewunda bingi ebiraga nti yakola marriages nyingi nnyo. Kati Isa n'atunuulira omukadde n'amubuuza nti kamutazawajiti basajja benkana ki b'ofumbiddwako ensi omukadde n'amuddamu nga yensi n'amuddamu n'amugamba nti la osihi kathir. Sisobola baba la kubanga banji. Banji nyo. Kati Isa chavamu uza omukadinamu uza. Kulluhu mutallaku ki au kulluhu matu anki. Bona bulie ya kuwa sanga ya kukowanga na kugoba. Oba bakufako. Omukadinamu gamba da. Bal kulluhu mkatalto. Na gamba abo bonna b'olaba tewali yangoba tewali na yanzi tewali yangoba tewali na yafa kunze yani ne sina gwe nafirwako wabula abo bonna b'olaba nze nabattanga obungi bwabwe nze nabattanga kitegeeza nga yabamira bafa of course bafa ne bamulekawo ne bamulekera kati nga yabatta kati naga yagamba nti nga nagamba nti Isa kwe kujidamu n'amugamba nti ngabalabye bambi abasajja bo ku ssaawa eno abali naawe abatasobola kwebuulirira ne bali abaabasookera. Yani ngabalabye abantu abali ku nsi ku ssaawa eno abagirwanira balwanira obufuzi balwanira okufuga balwanira obugagga battingana olw'abigundi ne beerabira nti eriyo baabasookera abali mu mbeera eyo. Naye bwe bafa babireka ku nsi. Kati bino bye tulaba entegeere entuufu omutima omutegeevu omutima omulungi omutima ogutegeera Katonda omanya bumanya nti bino Katonda yabiteekawo nga bya wano ku nsi. Jangu obizanyise olumala obizanyisa oyina birekawe wabisanga n'otambula n'ogenda. Kituufu nnyo ekyo. Kati lwaki bikumalamu otuko okutta muganda wo. Lwaki bikumalamu otuko okuwulira nti amagezi go gayina okutambula olw'ebyo. Kuba byo weebiri. Wajja n'obisanga obwo wali ojja ng'ova mu lubuto lwa maama wo tewali kye waleeta. Kituufu. Wajja n'obisanga wano. Laba bw'omala okukula osanze biri awo ate otandika obbirwanira nti bino byange. Wabijja wa wajja nabyo. Subhanallah wa ta'ala. Kati omutima omulungi ogutegeeza okutegeera oguyina amagezi omuyonjo gwe gwo ogukwata ensi
kwebyo byegwetagamu wetaga okulya alhamdulillah oli dekhalas wetaga okwambala oyamba dekhalas oyine engoye mukaga zoyina okwambala lwaki ogule 10-15 mukaga ngato soko yambale zino bwezina akadiwa ogule ndala kati ondwadde z'omutima zigoba kino zigoba ekituufu neziteka nezileta obukyamu olw'ensonga nti okwagala kuba n'engoye nnyingi nga wadde ekyokulabirako jjukira gye gy'okuba n'okwepanka n'okwewulira n'okukola ebitajja n'okola ebitajja ofuba okulaba ng'okola ki ng'ofuna essente ogula ebintu ebyo so omulabi waffe omulungi tukweyanza kuba nga okyekumiddeko naye nga tetunakusiibula sandiyagadde kuva ku topic eno kubanga tweyongereyo tweyongereyo kedakiika nga ziizo tayib kati mukwagala Allah okututeerawo engeri gye tulina okwekontrolinga n'okubeera nga tuzza obujja tulongoosa akimanyi nti emyoyo gyaffe giyina okuddugala kuba tulina omulabe atuleetera okuddugala kuno gwe tolaba nti bw'oba ogamba gwe gwani tomanyiira kati gwe gwani maaso gange oliki naye ddala nga mu butuufu osobola okutonda yamufaanana gwe kati omusinga ki kati eyo kiburi eyo kwepanka okwo obulwadde bwa mutima so omuntu ategeera Katonda mu kutegeera Katonda mwe muli okuwona kw'emyoyo Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba mu surati al-anfar Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti fattaqullah muti Katonda wammwe waslihu baina wa aslihu dhata bainakum bannange mutye Katonda wammwe mugezeeko okusiimulawo obuntu bonna obubwawukanya Katonda yagala mubeere ba luganda mubeere ba mukwano mwagalane mukwatirwangane ekisa bw'olaba enjala gweruma tomuyitako oyo Katonda mukutadde maaso omugabirire kati mugattewaawo muggyewo ebibaawukanya mubiveeko mutye Katonda wamwe mukutya Katonda mwe mukuli okutereera mubutamanya Katonda mwe muli okwonooneka tugende maaso n'okuba nga tuwunzika puroguraamu eno mpozi wa obubaka obusembayo eri oyo akulaba era ng'osinzidde ku topiki yaffe y'olwaleero gye tubaddeko wumbawumba ekituufu mwanyinaze omulungi barakallahu fiki wajazakillahu khairan naawe wenna anandaba oba naawe wenna andaba enensi tetwemazaamu ensi eno tetwemazaamu mwana wattu kyekituufu singa ogenda oke otunula ogenda ozza emabega entegeera yo n'amagezi go n'olaba abantu abamaze okuva ku maaso abagagga abafuzi aba buli kika kya muntu buli mbeera ya muntu wali ogibaddeko era yagenda wamulaba kati taliiwo naye gwe atalina kyoli w'oli atalina kyoyina ku ebyo bapulezidenti baafa tebaliiwo ate wabalaba bakabaka baafa ate tebaliiwo gwe w'oli abessente bw'ogamba be wali otegeddeko nti abantu bano bannassente baafa tebaliiwo kyokka mu bonna abaafa tewali yagenda nebyeyali aje tuboogerako bwogezi nti kale ebyo ebintu by'olaba byali byagundi kati ojjamu ki muganda wange gwe kati ku ssaawa eno lwaki nze naawe tuttiŋŋana lwaki nze naawe tuyombagana lwaki nze naawe tetulongoosa myoyo gyaffe bali baali bateekeddwa kuba kyakuyiga gye tuli bali bateekeddwa kuba
cha kuyiga jetuli. Gwe bw'olaba nga olwaleero yino olukumi leka tewewaana. Waliwo abayina enkumi ku ssaawa zino tebayina nga tebasibibwangako yadde okutemebwako emikono. Nga sente yaziyina naye ku ssaawa eno tewali. Ate tafanga. Kati gwe kiki ekikwewaasiza. Kiki ekikufuula. N'olwekyo buli yenna mpulira, buli yenna ndaba, ekikulu kye tulina okuwankawankira. Buli omu kyalina okwettanira kwe kutegeera Katonda n'okumweka n'okumusinza. Kye kikulu kyokka. Tweyanza nnyo Sheikh, webale nnyo, webadala mpozi nange obubaka bwange obusembayo ku nsonga eyo, nsaba buli muntu yenna gy'oli. Ky'oba osooka okuteeka mu first place, lowooza oba kitegeere nti ensi tekola ki? Tekungula. Era kitegeere nti ebintu bino ebiri wano mu nsi wabisangawo, era kitegeere ka bulungi tya kubanga okola ki? Ngubirekawo. N'olw'ensonga eyo buli kyonna ky'obeera okola, jjukira nti waliwo w'oli, enkya tekola ki? Toliwo. Onakiteeka mu mutima gwo nti waliwo w'endi, enkya obaoliawo siriiwo, kijja kubanga kikuyambako okubanga weekumaakuma oba nga weezazza mu buntu n'obeera nga okola ekyo kituufu kikola ki? Ekisaanidde. Mpozi ka ngende maaso n'okubanga mbakubiriza abalabi ba Nyondo Media, mugende maaso n'okubanga musubscribinga, nga mukomentinga, natera nga musharinga n'abalala balabe topiki zino zetwogerako, oba emisomo gino gye tuleeta egy'emigaso ennyo ennyo, era nga ffenna gye tuyambira wamu nga tososodde madini. Tofunangayo bibuuzo nkusale mu kirimi, tofunangayo babuuza ebibuuzo twakoma ku kiri, era nsaba mugende maaso n'okubanga mubuuza nga muyita mu comment. Twakomako oli omwami natera twamuddamu ebibuuzo bye, anti nekira tubadde tuluddemuko okubanga tuweyongerayo naye, biba bijja, era nga mbasa mugende maaso n'okubanga mukomentinga, nate era nga olina ekibuuzo kyonna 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 Sheikh abeerawo okubanga ajja kubanga akikuddiramu. Tweyanziza nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Nkubiriza Bannayuganda mugende maaso n'okubanga mukola ekyo ekibalagirwa okukola, anti COVID-19 yeeyongedde. Nja komaawo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Takumira mpeera abankuumire.